Oh banange tiririri umanyi buli wenzija kati nsoosamu kayimba tikona mama kona buli wenzija nsoosamu kayimba tebakimanyi nti leero Saturday tebakimanyi nti leero weekend they don't know that Junior is around. As we end loud and clear. Buli wanzija mama tusoka kuyimba mtitiri. Omwaka tuli mu 2022 2022. Nze siranga nzija. Negwe kyoba osubira nti am ever around, ever available. So buli wala ka notification yako ngomanya nti tewaba mulala aba Junior. Ana Uganda banange mbabuzaako emirimu gye mukola ne gye mutusizaako engalo. Bannafe abaddeyo mu maofiisi mukole, abali mu butale mukole, baganda bafe batunda Rolex, semanyi otunda bumasu, ate gwe atunda amasuuka, saaka abatunda engatto. Tubatumiddeko nnyo. Junior nze abaawo tusubirawo omulala. Ate ey'olwaleero okugikwasaganya. Anti abaganda bagamba nti ekimala kimala. Ekyenyi kyeko kateze ennyindo. So Junior wembaawo kimala. Mbaawo Junior. So abamfollowinga abagobe comments zo siziraba. Page yange lwaki tereta comments oluusi. Kiva mu settings. Okay. Tujja kukitereeza ekyo. I'm not able to see your comments. Ndoza kiva mu settings. Yeah. Tujja kitereeza, don't worry next time. Nja kutumirako ku bantu bange abamu. Munzikirize ntandike ey'olwaleero bwenti. Ennaku ebbiri eziyise mabega zibadde tense. Nga nkasuka emiriro. Junior bwentyo bwendi. Ne musajja musabuzi. Ate nga ndi blog ekivunulwa nti omukubi w'amasasi ag'emimwa. So nfunyeeyo obubaka bungi okuva ebweru w'eggwanga nga munneebaza okudisipulininga ku bavubuka bano abamu ababadde beefudde okulivinga obulamu obutali bwabwe, the fake masters. Saa nkubira simu nga ndi ku live. So the fake masters. Tegeera. So me Junior, I'm a man of facts. I state my facts clearly. And ever since I started stating my facts, telling no me the disapproves. So abawagizi ba MC Rich never funny about your life. Next time choose your battles wisely. Ekitufudde leero ab'amaanyi ku statinga facts ne watabaawo amazzi kolaki as disprovinga nabagamba MC Rich protisi ye era byagenza okuvayo ng'ali mu damage control. Tegeera ne mbagamba emmotoka gye yateeka ya Alfred si ye era byagenza okuvaayo ng'ali mu damage control. Ne mbagamba nti ebulaaya Rich talinaayo mulimo. Just yebaka ku mama kaliro nono omukazi zaawedde bazina tetayinayo mulimo abo ababiri be bamuwa ssente. Up to now nobody has disproved the facts. You see, in a propaganda war, let me educate you. Kwesoga ya Rich nagimaze bw'obanga olwana olutalo lwa propaganda nga tonnaluyingira osookanga n'omanya nti sayidi eri erina information ki. Kubanga omusajja ajja kugamba nti ettaka si liryo nga n'ekyapa tokiyina. Kyekitufuula abaama is to state facts. Oba okyawa Junior oba onjagala, facts remain facts. Fera tumala gaasama. Tusooka ne tukola research ku muntu kubanga Junior tosula kunnimba bya ttaka. You can lie me anything ninga si bya ttaka.
nze ne bwongamba nti waguze ploti eruweero nonmbulira oluguudo kweri nga waguze empewo nga sinaba nakebera na kyapa awo waguze empewo. So ffe tugenda bino ebintu tetwagwamu bigwe. Nze nabaga nti Lumbu yajja kubula nga tannaba nakubula n'abula. Ne mbagamba nti Paalamenti yegenda okulonda omukulembeze wa Uganda addako. Kati olwaleero kye mulimu najjanga nkyogera ne mbagamba bannanga bannuupu Paalamenti yegenda olonda omukulembeze. I have been saying that and my followers abazze bangoberera ku page yange musobola nti Junior yabyogera nti kaguno omuzannyo gwe tulimu ogwa propaganda gw'abagezi gw'abantu man gino emirimu gye tulimu mmwe tetwagwamu migwe. Tusooka ne tukola research ne tuvaayo ne twogera kyekituzimbye nti n'anaddako kulaba ajja kuwa credibility agenti Junior kasita ayogera. So abaliyo life bandikyusizza ne page nefuuka fake life tekwali tekyaliriyo life. Nyini waayo CEO aliyo life alivinge fake life kakati toza kati muliyo life. Omanya abavubuka abo ab'Ebulaaya bansesa abataga nti nvuma okitegera. But if you have 800 idiots that are following you and they cannot give you advice, byebizibu byogwamu kati biki byebizibu byaguddemu. Kubanga kuliyo life abamugoberera bagwagwe tebasobola mu amagezi daga naye biki olutalo lwoli musoko luveemo akasajja kakuyinako information. Tegera. So you young people, next time choose your battles wisely. Okay? Nze MC Richie namuvuddeko because I have to move on. I have a life. I don't be on one thing forever. Okay? Nzija nestating a facts zange. Impazingo omuwagizi waliyo life. Mwabaka janje nnyo ovuddeyo n'oŋŋamba nti MC Richie ayina ekyapa. Kale poloti ye munyonyo ngivuddeko. Okay siye twakikiriza siye. Kubanga naye mu damage control yabadde agamba nti poloti eriko enkaayana. Eyo damage control byonna byali mu damage control is not bringing out facts. Omuntu bagamba nti poloti siyo ng'ojjayo ekyapa. Kubanga ebyapa ebipya bye tukuba ennaku zino bina barcode reader. Ne poloti ebeerako poloti yo ku byapa ebipya. Tokyasobola kukubira kyapa ku NASA. Secondary ministry ina app. Tosobola kuba kyapa kyakubiri kati mu Uganda. App empya gye twaleeta. Kasita legis twakuba ekyapa akiriikingako bwati. Nga kimulaga nti wano tokubawo kino ekyapa kyattamala emirundi. Nga information yonna ejja nnyini kyo. Kya mayiro, free olodi, kyaki yonna information ebaako. Bweba weetirandi ebyapa ebipya app eno ekulaga nti eno weetirandi ya government eri gazetted. So if you are talking about land and you are meeting Junior, just know that you can't prove me wrong. So mwe abawagizi baliyo life live a fake life kapeji kamwe mukakyuse muteekeko fake life. Omuntu omuyambuza ne Junior lwaki owayo secret ya mukwano gwo. Richie yemu yasooka okunnumba bw'oyingira amazina g'enkima ate lwaki oba okaba nti emikira gikkoonako. Ye mwennyini yayina choices biri kitegeera, either to call me as a friend nangamba Junior I'm not happy with A, B, C. Okay? But he decided to take the one social media. So now who is the court? Social media ye court. Now how akatayomba mu kyamu otya? Bwewe mulira mu katale nosala wowe mulire mu katale. Be very careful n'ebivumo bye bagenda okuvuma. Wabula wowe mulira mu parliament bayinza okuvuma ebivumo ebirala. So Rich started the whole thing
nga bwakola amanyira abantu as usual n'asasula ba analyst ne bajja ku page ne bamuvumira abantu. So he wanted to make me a victim, okay, as a human being, and also to state the facts. Taina poloti mu Uganda emotoka gye yalaga ku social media nti aguza Alfadi yange era namba plate yagibika kwa emotoka kadi. Juliet Zawede yamusasulira apartment, and these are facts, okay. Ye yamusasulira ne ticket okutula mu first class ya Qatar Airways because azina mama Kaliro ne Juliet Zawede, which is okay. Waliwo omukyala mukadde nnyo era niyo yankubidde essimu nampadde Saturday nga Junior weebale akavuuka ko katutamaatamadda kabadde kamazeeko abantu emirembe kajja wano erandani ne kajja kebaka ne mama Kaliro tekalina kikasobola wadde okwegulira wadde emmere ninga omukyala wa myaka 7 yabinnyumiza nangamba mutabani toddamu nakulekana na Lwiki kakuwa enamba ya bba wa Juliet Zawede. Omwana oyo asusa okwebaka ku Juliet. Juliet yatusibyeko omwana oyo amwonoonye amuwa ssente omwana tayagala kukola naye mukumanyira abantu akwata kisooka nga mune mukyala mukadde yabiŋŋamba mu America egundi UK gye yabadde abiŋŋambira mukyala abeera UK naŋŋamba nti Junior ife tulina information niŋŋamba nti otyo nti munnange buli wajja wano erandani yabazze kulaba mama Kaliro era Lwiki tasula kugula wadde ekyebisana nga mama Kaliro tannajja. Nangamba ne mutabani tokayana kakuwa enamba ya bba wa Zawede nemugati sola kukola ekyo. So next time bavubuka mmwe choose your battles rightly. Ffe ekitufudde ab'amaanyi is to state facts which you cannot disprove because you make research. So okubeera mu bulamu obuli fake, those are the repercussions. Naye really life ye haino gitereza, okay. So that's it, my brothers. I'm on Nchaliko. So yeah, bwebwe obulamu bwe butyo bwe buli. So nze na stating facts zange era omuntu avaayo really alina okuvaayo neki ne wiino. So abavubuka abandaba, it's not too late to organize your life, okay. You can still organize your life, have real friends, okay, respecting abantu abakuyambye mu nsi because next time you will need them, okay. And secondly, abantu ababeera ebweru mukitegeere nti abantu ababeera ebweru abamu babakoowa olw'okubamanyira kitegeera. So Richie situation gyalimu ngimanyi bagiyita damage control. Abatwate baŋŋamba naye Junior omuntu wamu emitwalo 6 n'ogyogererako. Nze Junior siri mudaaki, I work for every single penny I have, okay. So if I gave Rich my money, ekiseera ekyo yali mu kizibu. Munnange omuntu ayinza okuba ayagala emitwalo 3 n'ogimuwa kubanga kyekiba ekizibu ki kitegeera. So if you are saying that is little money, yes, it might be little to you, but it is big to me, okay. And I shouldn't be criticized because of helping him. Era nejjo Kasuku babadde ne Isma Kasuku live naga Junior yakuba Lwiki emiggo wano. So nza muna Uganda yakasoko kuba omudaaki eyo nayo recording ina. So the next Dutches mutegeere nti wana Uganda eriwo Junior yakuba. So genda okibere ku program ya Kasuku live bajja kubuulira engeri Lwiki gye namusabulamu embooko. Era Kasuku yagaye naye akaana ka Junior yakuba nekejjako waya. Eze Junior saagala idiots
kitegeera. So I'm the first Ugandan to beat a Dutch. Agende ku Dutch embassy and open Netherlands. Tinamukuba emiggo lwakwa nali mu banja. So some of these things just need a little bit of maturity. Woba mu Dutch sasula amabanja go. Awo Dutch wale bulungi. Naye bw'oba zo wano Uganda ate n'oyagala okumanyira ffe ba junior who have been good to you, it doesn't make sense at the end of the day. So real life page mwandikyusiza nemuteekako fake life because the CEO wamwe is a fake master. Talina wadde akajiiko mu Uganda wadde oluwagi lw'eggaali. So Richie, you still have years to work, my brother. Wake up from your Siramba land and go and hustle like any other Ugandan yali ebweru, so that you really odda mu bulamu obutuufu. Anza doza Richie todda muvuma bakadama kwa bakadama bangi bakusinga balina ku poloti wano osanga kadama nga alinawo kataano ku 10. They are better than you, okay? So bakadama bakusinga. So inza muna Uganda yasoso kuba ku mudachi neteri kyambaddeko nga nkubye omudachi era nabadde Isma ne Kasuku babadde Kasuku live naga Junior yakuba Richie emiko. So mune ndoza record nzaji ina eyokuba omudachi. So abadachi abali eyo bwe bamujja kuleeta wano olugezigezi e Uganda nga temina gye mwina mwandisigaddeyo e Netherlands. It should be a warning to all Dutchies that if people give you money, pay in peace. Todduka na sente z'abantu. So everybody now knows that Junior nza kuba ku Badachi. So MC Richie Factory Hotel no talina kyalufunyemu namukuba emiggo mukubye ku social media kati afunyemu ki. Kati Isima asobola okulimba ne Kasuku be bakulira olugambo wano mu Uganda. Era Isima genda ku Kasuku live bajja kubuulira nti ka Junior kakuba omusajja emiggo. I got a stick. I caned that young man, that Richie Dutch man. Zombulire byabadachi akuma Junior mubulire byabadachi man muberenga ku winning team mboli mudachi nze nkukuba nakubye demigo namuga agenda ku Dachi ku Netherlands yondope mbunkubye omudachi mbwamwe bulaka Dachi. Richie emiggo gye namukuba akyanyiga na miggo akyanyiga bisago tumbaavu kali kaire kanisa. You want to kill me, you want to kill me, I'm a Dutch. Nga abasirikale bakatunulidde nka wewenyula emiggo nekatwala kwetie mumayisa we kali kamanyidde kangambuse kanga setizo nyenda zikuwanga ataddeko live olokagala nyinyi okumanyira kanfunireko following nekagamba kati Richie tugenda kola ebitu ngenda kukuba emiggo ogende ku embassy ye Netherlands ondope ndabenga Netherlands bwenzi je Uganda munenga nkakuba emiggo. Era Kasuku ne Isima ejjo basese Kasuku yanga nera na Junior oli muntu muzibu n'okuba omudachi mbuli yola yifu gwali yomazi tewali yola yifu awe eri real just bitu amabi akwerimba. Richie yagete agenda kudde Uganda bwaba musajja akomewe Uganda akolerewe fujjo lye je namukuba jali mitiomo. Let him come back and make that arrogance here. Aja kwenti negwange liya balifuga. For we are sons of this generation. Otsegera ize mirundi ngaya mayinja ngoleta Richie obulo Richie bulo nze ngaya mayinja banup nitambula ku street mu Uganda nzenze cast all of my Bobi Wine nesigaza following tekuli yavaako mboleta buno Uganda bu Richie. Who is Richie? Who is MC Richie?
azina mama Kaliro ne Juliet zawedde gwe mwagalo tusibako bavubuka mmwe bwe tubanga tulwana entalo z'abasajja temutuleteranga mpa abaana lwiki namumaze mwina y'omulala namukuba emiggo physically natandika kuwolomera kunnakumati kamera weziri era that is enough evidence idiot kyagambye mbukajuni yako commanding SFC ati kyamwe unso mukubanga abasirikale balaba buli musirikale yajja gamugajuni yanzali why have taken over I have a Dutch criminal here tumbavu bubereyo mboliyo life kwefera kale lwiki nakumaze toliimu kawooma toliimu kaniguusa omuganda agamba nti muwewufu nge basket ng'ekibbo so facts remain facts. Rich tainayo ttaka mu Uganda ekyo twakiprovinze kituufu munebyo ebyo bajuni ebitufudde ab'amaanyi is to prove facts osekera era ffe tuba bakasuku kyekibazimbi bayisima kyekibazimba baleeta facts nga bwe ziri so abawagizi ba Liyo Life mukajjeeko akagambo muteekeko Liyo Mazzi oba musobola oteekako Fake Life. So baby Ferrari namukuba ne Ferrari teriiwo mbuye baby Ferrari talina wadde olupanka lw'eggaali just sloganizing bye twabeerangamu ebyekyana ekito sloganizing ebyazi slogan ngweye motoka yange nze Mercedes Benz tomanyi na mafuta Benz genwa ngojja weeyita Mercedes kati oli omuferero ekibyali mumbuye baby Ferrari talina wadde Ferrari wadde olupanka lw'eggaali lwiki talina wadde ettaka erituulako essabo mbwe alina ekiyumba ky'enkoko so fake life mbi nnyo fake life mbi so abavubuka bali mu Middle East mukole save your money muve ku bavubuka abo ba rich those are fuck boys abagenda nga balunuma around the world and they want to make people victims. Okay, so what you are going for a victim, huh? Nobody will protect your infidelities and your weaknesses. Okay, so munange antikundi yani foundation yeyamba ye lwiki tayamba nga wadde omulema because naye yeetaaga buyambi. So abantu b'e Bulaaya mwebale kumpeereza bu message obwo abantu b'ebweru basanyuse nnyo. Video gye nakoze egenda mu 30 likes zokka ziri 33k. So abantu b'ebweru mwebale nnyo nabahandolingidde ku this indisciplined boy who doesn't have a life and history. Rich twamutadde mu class mwaja. So guno omwaka 2022 agenda kukola. Trust me, Rich is going to work. Ave mu bya sloganizing. So omwaka guno olemwa n'osoberwa. Omwaka gwatandise bulungi. Buli omu ajja kudda ku kirasi ye. Omusama atalina sente bambi biveemu. So kogenda okole. Uganda olemwa omwaka guno n'osoberwa. Buli omu tujja muteekawa waalemeddwa. Tetukyagala bantu kwerimbika mu classes ze bataliimu. Bw'oba oli Bulaaya ng'oli musawo tambula ne national ID ekulaga nti oli musawo. Bw'oba oli Bulaaya ng'olabirira bakadde tambula ne ID yo eraga nti olabirira bakadde. So don't meander around. Weefuula musawo ate gwe mukadde ate gwe asala omuddo gw'embalaasi. So buli omu twagaladde ku level gy'aliko balwiki tubakooye okumanyiranga abantu nga tebalina kebalina nga nabo ate bali bubi nnyo n'okusinga be bamanyiira. So
Ffe Junior mune ekyo ekitufudde ab'amaanyi ku media tustatinga facts zaffe ne wataba awaazi wakanya. Awo nvuddewo. Awo nvuddewo. You are talking as who? Ojabuuza Lwiki emiggo gye namukuba naye bye yali ambuuza. Ne Lwiki naye yatandika bw'atyo ti ne Junior oyogera ngaani? Mune namala kumugirayo omuggo ne musabula. Omudaaki ne muteekamu ku mbooko omwenge ne gumuggwako nadda mu reality ne mga welcome to Uganda. Eryo effujjo lyammwe n'olugezigezi mujja dduzaayo eri ewali abagwagwagwagwa. So byebyo nze Field Marshal Junior ewa social media najja. So baganda bange abali e Bulaaya abanyumiddwa olutalo luno, thank you so much. Naye sigera kuddamu kulumba MC Richie is worthless. Toyinza kumusigala ng'omwononerako malusu because ebibuuzo ebibadde mu ddiiro bibadde bina. Lwaki oyina ettaka? Twakikiriza tayina poloti gye yalambula siiye. Emmotoka Lwaki gye wateekayo yalufadi twakkiriza nayo siiye because tayina kaadi yaayo. Apartment si Juliet Zawede yagikusasulira twakkiriza Zawede ne maama Kaliro be bamuwa ssente. Ekyo nakyo twamaze okkikiriza. Kyekyasembyeyo awo kyetwadde twagala okumanya byabadde ebibuuzo bisatu ebyabadde mu ddiiro. Omuganda byayita kalemanjovu. Lwaki byamulemye okuddamu. So next time mukyuzinge ng'entalo zammwe lwayitire. Waliyo abatamanyirwa ffe mune tuli ba social media generals tugaaya mayinja katoyinza kuleeta bulo na nseenene. So muneebaze nnyo okugyawo olwa feke ku social media. In fact abantu mwandibadde munneebaza nti Junior weebale okutubikkulira omanyino ne mayinja ino oluyimba luyimba naga kibuyaga bwali tikkula ennyumba bw'olimanye ekiri munda. So twategedde ekiri munda mu nnyumba ya MC Richie. So we got to know that Richie is living a fake life. So this the young people who have been following Richie thinking that he's a motivation guy, is a guy who has made it in life. Actually, you should now choose your role models well. Okay? The lesson we are getting in this whole scenario, the young people who waste data following fake people like MC Richie, you want to be like them, you think they have made it in life. Now, I gave you a lesson to really choose your role models well. Okay? You are people who are educated, they are young people who are creative, you are in different fields of life. Instead of making research to make yourself better, you are watching the MC Richies who don't have a life. They don't have values, they don't have something to stand for, they don't have something to fight for in this world. Because that is the truth. So people, you should thank me that Junior, thank you, the Field Marshal General of social media, of really coming up with such a decision to unaddress the fakeness of those young people. So as youth in this country, we must come to conclusions and we must accept that some of those crooks who are roaming around social media pretending to have a following, they are nobodies. They don't have money. They're just fuck boys. They sleep with people to get money. And I don't think that's the life you want. Okay? That's the life you want. And I don't think it's in your own interest as young people. So this is a great achievement to the country as a whole. It is a great achievement to the social media family and community that we must iron out this year, 2020, we must live in reality. The only message, okay, there are people who are calling me that Junior, what you are doing is wrong, you are putting out secrets. It is Richie who first attacked me. He went to his page, he started defaming me in front of the world. That one, I'm a mulogo, that I practice witchcraft. Even if I practice witchcraft, it is my right. It is my right to be a witch. Okay? It is my right. He didn't respect my rights.
He started saying that I have a Rubugo underwear. I'm a technocrat. I'm a son of an important person in this world, in this country. I can't be defamed like that. I had to fight back. I had to use everything on my disposal to give this idiot a lesson. And are you blaming me for defending myself? People, can we be real? Someone nagged. I was just defending myself, okay? I said there are 4 questions that Richie need to answer. The first question, the thing of the plot. Okay? The plot. He said he had bought a plot. The plot is for Donzella. Richie said he had bought a car in Uganda. The car is mine. It's my car. Okay? Then Richie said that, you know, Richie Wabakupegie, he despises everybody. He has this mentality that when you were Dutch, so I had to first take away that mentality from his bald, dick-headed head. He has a dick, bald-headed head. So I had to take away that. Okay? So nemukuba mukumboko. Okay? I caned him. Okay? Just to discipline him as a good little brother. I didn't intend. I just wanted to discipline him as a little brother. Okay? So, then, these people who give him money, the likes of Zawedes and Mama Kaliro, who have made him to get public nuisance, I had also to tell them point blank that the world, you don't know how many people in Europe are tired of that boy. So, Juliet Zawede, you are a very respectable woman. Why don't you get good friends? I know it's a partnership. Because according to the intelligence information that I have here, yes, you have a partnership with a person, you have companies, which is okay, but Juliet, can you pick your friends wisely? Honestly, Juliet Zawede, you can't associate with people who don't have a life and you think that we are going to spare you. We can't. You know, Juliet Zawede, I think once. So I'm telling you as a friend, you can invest that money in people that have substance in life. People are fed up of Richie. So, Juliet and Mama Kaliro, if that money is too much for you, you can really give it to foundations. But stop building more stars. More stars. We can't spare you. Next time, woba associatinga n'abantu ng'omanya ti omuntu ono mubi. Nyamuwa sente n'avuma bakadaama. Nyamuwa sente ne yeewanira ku bantu. Lwaki Juliet togamba ku Richie? Nti Richie katoli ne tetugenda kukkiriza Juliet Zawede owe Richie sente amanyira abantu. Ekyo tekigenda kubaawo. We shall not spare you. Kakwate bajja badda nkubidde ngenda muddira. So we can't. Truth be told, tetujja. So ebyo ebyobugagga simanya mbu oli mugagga, mbu simanya mbu Juliet mbu mugagga, bize tebinkwata koze siryangako ku sente ze. I don't feed on Juliet's money. If it's the one who is empowering Richie, okumanyira abantu amanyidde bakadaama akozesa page yo okukakanya abantu ate nga naye munaku, we shall not spare you. Fetulwanye wano entalo kansubire ti tosinga Bobi Wine maanyi.
nene tumugambako tosinga Ssaabasajja Kabaka maanyi nobody ali diaspora asinga Ssaabasajja nemengo bagikutisayizinga so that feudalism teriyo abatogerwako as who inze abantu bebulamu ino okumanya ekintu kimu Zawedde ofunye sente nenawo okyalimu amaalo Juliet Zawedde ofunye ku sente nenawo olinamu amaalo tosobola kufunayo mikwano gikugasa ne bakulaba ngozo nze bino si omukyala yaŋŋambye ebintu e Bulaaya singa nabateereddeko recording naŋŋamba nti Zawedde munnange yatusibyeko akaana ne Maama Kaliro mukyala mufumbo bakulaba mu buli samina ozunga n'erwiki abantu bebweru bonna message Junior nedda bana abakyala bana ababiri tetumanyi Luganda mukwano kigwe balina na fake master rich Mama Zawedde jawa amaalo ofune ku mikwano egitegeerekeko oswala bino mbikubuulira oswala nze mbikubuulira sikwagalako sente nze kubulira nga kyaliwo oswala mbwe munadda ku Rich olaba Rich ayogera ku Andamani ddaku oyo Andamani talina sente mukazi we Maama Kaliro ate gwe Andamani Rich agenda kubbako Maama Kaliro bwegira weetambuze mu Mbaasa nze nkubuulira pulani Rich zalina za kutwala Maama Kaliro ngoboloza wamukubira essimu nga yeegonza gwe Andamani ddaku gira otuddaawo Nchagamba ka Junior katugamba ize Junior nze njogera ebintu bina n'ebisatu biba bituufu nkazi Juliet ofunye sente n'amaalo gakulyanga amaalo bw'obuuka noono bw'ofutubira ne Uganda batunze sente tugati really omuntu wofuna ku sente change friends gwatambula n'abayaga gwatambula n'abatamalaako gwatambula n'aba every idiot is connected to Juliet Zawedde. Every idiot. Do you like a friend is Juliet? There are so many respectable people in Uganda that you can engage in and you start something constructive for your own country. Okay, you have money in America, it's okay. We don't eat on your money, some of us. We have seen money. But as it, engage yourself in people that have substance. Abana bali wana abayimbi. Juliet Zawedde, support the musicians. Otekemu sente waliwo kana makaita Mr. Ease. Kaine dobozi dungi akwata Rich gwatekamu sente and you think we are going to spare you because you have money that you can't be talked about. Are you the Royal Highness of the King of Buganda? He's the only person whom we cannot criticize. Ona president we gwanga tumukalakata abakazi babacha abali Bulaaya balemeddwa okula abakazi be Bulaaya abamu bafunye ku sente naye amaalo gabalinganga amaalo tebayina mikwano tebayina baadvisor namwe mututamye tunonya newe tuba defending that tulabawo buli kulimino buli kuluku ali related Zawedde yamwase Zawedde, do you have too much money? Why don't you invest in your country? Because Rich is a mess yet a chapter. He's a Muchiga from Kanungu. He has not even bought land in Kanungu. With the too much money, Mumua, his priority are shoes, engato. Zota chakwani lako na muwala wa senior 60. I want to sleep with you to buy you shoes. Can you go and osono kwa no muwala wa Uganda ngomukwanira kusawa? Muwala akubuzo ina butaka. Do you have land? Do you have a house? We shall not spare you too. Be warned. Nze nebwe munasasula abantu bavume. Nze Tamara said the truth. Abana Uganda bali e Bulaaya nga nakulaze message wano zibansindikide. Muyinza okufa. Baga naffe twabakoowa abantu abo. Twakoowa Rich. Namanyira buli omu, namanyira bakadama, namanyira bali Uganda, namanyira mikwano gye. Rich. Twade tulina okukuteekako ku full stop. Gwanda mani dakunze kulabudde onagamba mu Junior wamma yangamba obufumbo bugenda
gobeera eno oli mu bibyo kumbe mukwano gwo Lwiki abala amatatu zomwana muri Lwiki manyi talina kyatasobola kukola ku ssente Lwiki ayinza fiirwa maama Kaliro tafa era ndani baŋŋambye wadde okwegulira Yesuwaani y'omuceere paka maama Kaliro ngazze era Lwiki bw'atuuka era ndani talina kya spendinga mbu maama Kaliro abannaani mbu bw'ava ewa maama Kaliro mbu ate ng'asala ngadde ewa Juliet kweka bw'ava ewa maama Kaliro bwadde ewa Juliet bwadde ewa maama Kaliro era wamma waliwo live Lwiki gye baaliko nga beemoola ne Juliet bwe beemoola abantu bano wabula banne Uganda olemwa naye nga muneezeezo facts eziri e Bulaaya omwaka guno 2020 tubadde nnyo polite eri abantu. I think nange nyindaba nga President Museveni we yali alerega I have stopped being polite to people. Nze omuntu yenna nga tondiisa simanyi olina ssente nga tezingasa stay with your money kwasikulidde ku ssente zo. Nze I speak facts. Mugyewo amaalo organize yourselves mumaze emyaka egisukka 2 e Bulaaya mukyali mu byamaalo mutandika okuinvestingako mu ggwanga lyammwe zimbawo ekizimbe Juliet Mall owe ku bavubuka emirimu ne mama tunabaagalira eyo mbu Abannayuganda abajja basulawo nze sijja sulawowe nanyi mulina nnyaka akajanja mbu Julia bw'alijja mu America n'asulawo sijja kusula wuwo bw'oba obadde okirinamu ekyo ekirowoozo kyerabire. I have enough contacts in the US. I have relatives there. Waliwo sebone yali amanyira bw'asobola okufunira visa. Nze Johnny onfunira visa. Nebafubuka mmwe. So emboozi z'e Bulaaya nzikomezaawo. Ayina amatwawulire. Ayina amatwawulire. Omanyi bagamba a word to a wise is enough. Naye bw'obanga osunga n'ababbi naawe era bajja kuyita ki? So MC Lwiki waba fake master nammwe abamusaamu ssente mubeera fake. Mwana mumuleke akole. Juliet Zawedi ne maama Kaliro muleke omwana akole. Muleke Lwiki akole nga banne we bakola. Omwaka guno genda okuggwako nga Lwiki aguza akataka alekerawo okuyimira ku poloti zitali zize kintu kibi. Kale ffe nga abamwagala muwulirize okusaba kwaffe. Obwo obuseetesente bwe mumuwa bambi mubulekere awo. Muvubuka akuze Lwiki akuze myaka 45 oba okuze kwa Lwiki asingako kamiliyoni emyaka 3 akuze. Ebyo ebintu bye mulimu ffe abaana bato wamaffe balina okubikola because Junior I still have a long life. Nolaba sibikola. So nze munange yange yakigula luggi bwe bitanyumidde todda sirya mumu eno page ya Liyo Life. Fact nyenda gituuma Liyo Mirundi page yankati nyenda gitusere nga ngitume Liyo Mirundi eya Lwiki ebere fake Liyo Life ati katulwana reality versus what versus realism versus fakeness. So President Museveni kati ezize mu byabufuzi ebyombire essaawo sijja kuddamu kwogera ku MC Lwiki olutalo luwedde. Abannayuganda baneesalirawo ani ayogedde ebituufu n'ani abadde alimba. Abannayuganda bajja kwesalirawo. So Lwiki asigadde talina poloti talina mmotoka adde yakole ebyokwambala Gucci ne Versace abiveeko kampani sizize. Amunenga abavubuka abalala bali e Saudi Arabia bakoze. President Museveni yaleeta nalabyeko ku mawulire nti parliament yegenda okulonda omukulembeze addako owa Uganda. Nzize ngambi bagamba nti abantu ba Uganda mulina okukitegeera nti Mwami Museveni akaddiye obuyinza tajja buleka muba individuals because kiba kyabulabe nnyo kyekyaleetera Sudan ebizibu. Tibajjawo Bashiru
amagye ne geddiza obuyinza as an institution nga tegayina parliament tegayina balamuzi. Amagye ge Sudan ne gaagala okuleeta ate abalamuzi ne parliament. Kati Mwami Museveni ndowooza yakiraba nti amagye tegasobola kwemalirira. So weetaaga institution kati parliament, because mu constitution ya Uganda bw'osoma amaanyi gonna gali eri parliament. The role of parliament is appropriation, okutematemamu ssente, oversight, okulabirira ssente z'omuwi w'omusolo, legislation kitegeeza ki? Okubaga amateeka. Legislations waliwo nekiri budgeting. Egyo emirimu ena parliament gyeyina. Mpulirayo abanenya ababaka bammwe mbu tebaziika, omubaka taziika, gyegyo emirimu gy'omubaka gyenjogeddeko. Kukontrolinga ssente, kunoonyereza ku nsaasaanya ya ssente. Kaakati parliament eno olw'amaanyi geeyina, Mwami Museveni ng'obusika bwe akimanyi nti Abannayuganda temujja kulonda musika we. Ayina okukola ekintu kimu, okulwanisa abazungu abanaagaana omusika we ng'amuleese mu kalulu, because munange elections zibeera difficult. Muyinza okulonda omuntu ne bamugaana, European Union nemugaana. So what, as in my opinion, these are my opinions as a senior citizen, nga bulijjo bwe mbagamba nti parliament yegenda tulondera omukulembeze, what has the rich of this country done? Kebawe parliament obuyinza eronda omusika wa Mwami Museveni, kubanga kiba kizibu nnyo amawanga g'abazungu okugaana omusika alondeddwa parliament. Oba akazannyo mukategedde, kyangu nnyo amawanga g'abazungu okugaana omusika alondeddwa mu kalulu. Kizibu nnyo amawanga g'abazungu okugaana omusika alondeddwa parliament. Kyova olaba nga parliament ne bweyisa etteeka ebbi, abazungu tebasobola dikola ki digaana, because a local law prevails over international law. Etteeka ly'ensi lisinga erya international amaanyi. Kyetubabuza nti amateeka ga banking lwaki mugakoppa mawanga malala? Oba munaabitegeera. Omanyi ffe ba junior munneefe abagenda okuddako nga Museveni avuddewo. Kati bye mbagamba abamu biyinza okusukka entegeera yammwe, ne mujja bitegeera nga bwe nzize mbagamba. Abawagizi bange muzze mukimanyi, mbadde nga nkiyimba, kati kyatuukiridde. So bw'ogatta ababaka mu parliament, mulina ababaka ba bika bisatu. Waliwo abajja okutula ddiiro mu parliament, abo bangi. Mwalonda omubaka naye yajja kutula ddiiro. Mulina ababaka abali ku nsonga, abo be batini. Ne muba n'abe-NRM abayessa, omubaka we-NRM ye teyeerowooleza, kasita seeka esalawo. Kati abasajja bano Mwami Museveni yabazannya akakodyo kamu. Bw'ogatta ababaka abali mu west, bonna western region, ababaka baayo, ne bw'ogatta north ne central, era basigala batusinga obungi. Oba mukitegedde. If you count the numbers of the MPs that come from west, bali over 200 and what? Even if you connive the north and the central region, newe bagatta ababaka era west esigala basinga. Mu western region wokka wosanga omubaka ng'akulira akatundu nga Makerere. Bakita gerrymandering mu byobufuzi. People steal votes in 3 things. There is a crude stealing nga gyewalaba e Kayunga. Nti ono wanupu awangudde ne state nekozesa ekifuba. Oyo crude. Ne tujja tuba ne scientific rigging of votes. Gerrymandering. Kwata constituency, abopposition we bali balekeeyo salamu. Obeere n'ababaka bangi. Isiwanu ovo okubba akalulu. Nti okwatanga mpigi n'ogisalamu obutundu busatu. Abopposition babiri ne bava mu kitundu kimu nenga waliwo we-NRM omu. It's a ratio 2 to 1. Other than having ab'MP babiri nga opposition nga gotoyinaawo we-NRM. Oba mubitegedde ne junior. Tuyina omulimo
nemujja bitegeera kwanza abagamba nze wammwe. So even if Central Region ne Northern Region zeegatta ne zigaana okulonda omusikaddako mu Parliament, Western Region just tebayitagayo region yemukwaye yesinga ababaka abangi okuleeta president. Oba tusobola okuwameninga muteeka ne tugaa nti ekibiina ekisinga ababaka abangi kyekiba kireeta prime minister, amaanyi ne tugajja ewa president ne tugawa prime minister, president nasigala nga ceremonial nga Ethiopia bwogiraba balina president naali ceremonial. Kakati olwo General Muhoozi standby generator yerinnya ly'ennaku zino ayingiriramu wa. It is very easy for the NRM secretariat okutuula newa General Muhoozi okuba nti ye chairman we NRM. That is very easy. And Mwami Museveni alina okikola nga akyaliwo, because bw'atuula bw'ati sirabayo mu NRM agenda kuwakanya afande Muhoozi okufuuka chairman waki. Kati eno seeka ye NRM etuule esalewo resolution ti bwe tugenda mu Parliament tugenda kulonda ani. So abadde basuubira afande Muhoozi campaigninga atujja mugamba obululwa n'abujjawa babazannye scientific politics. Bino byekunyumiza byali bituuseeko mu mawanga amalala, tebyakasooka Uganda. America tegenda kulumba Uganda nga Parliament ya Uganda yesazeewo. Nkulayirira amazima ga Katonda muggulu. America, Bungereza tebagenda kulumba Uganda nga Parliament yeggwanga yennyini. Abazungu ba respectinga nnyo Parliament. Era ba president bonna be bakubye okujja mu buyinza kasito sidelining Parliament. Singa Gaddafi yatuula nakola kye bayita constitutional monarchy nga bwolaba obwakabaka bwa Bungereza, kwa ne Bungereza naye ina Parliament ate ina obwakabaka. Queen asigala na veto. Ne it is very rare emyaka ng'enkumi nga 10 Queen taganangako Parliament kyesazeewo. Abangereza balondo okuva mu European Union. Queen ndowooza yali takiwagira ne talina kyakola. So those of you who think that inti Parliament bwenaaba etudde nti America egenda kujja, babazanye scientific, because amazima go gali nti popularity ya President Museveni mu bitundu ebirimu ebibuga esse, because those areas are suffering from one thing, urbanization. Abantu ababeera mu bibuga tebalonda nnyo government. It's understandable because bebawulira emisolo, bebawulira obubbi bw'ettaka. It's understandable. But popularity y'emmaje y'amaanyi. So I think the succession politics of Uganda egenda according to plan. Mpazzi kadi eriemu ekisobola okulemera amaje kwekyanga nesi kirabayo, because most of the people abandireseewo embeera nga afande Muhoozi akutta obuyinza, president abawummuza, General Kayihura tasobola kutambula nga tategeezezza maje, General Sejjusa tasobola kutambula nga tategeezezza maje n'okuva e Kampala okudda e Masaka. I think those are the warmongers. Kazini yavaawo, Nyakairima mugenzi, Mayomba agenze, General Tumwine tali mu government. In fact omuntu yekka ali mu government kubaalwana, General Jojodo ne General Otafire. They are the only historicals abasigadde mu government. The rest are out. What does it show you? There is transition of power. But to layman politicians, you can't see that. I want to leave that at that. Sagala nnyo kwogera byama security computer ngambe ne junior fachi. Why are you exposing our games to the public? Nange wemba njogera ninake nerekeramu.
tatanyanga Junior buli kimu tokyogera olekanga mu ensisi byeziririra mu ttaka. Nyenze ku Andrew Mwenda. There was a story where Andrew Mwenda bamulabye nga yambadde ekyambalo ky'amagye violating the UPDF Act of 2005. UPDF Act egamba bw'oyambala ekyambalo ky'amagye ng'oli civilian oba weeyingiza mu magye etteeka lyetwagaana because logically tekikola. Mbu omwana w'essomero asomera seeta atasomera seeta bwabba omuntu nga yambadde uniform y'esseeta mbu omutwala esseeta ne bamudisciplininga ate nga si mwana w'esseeta. Nti omubbi bw'omusanga nga mubbi wa kampani nga yambadde kampuni gy'atakolera mbu bw'akubba mbu omutwala mu kampuni eyo omutwala ku poliisi. So we protested nga bakwata ba Bobi Wine wano twabivumirira ne tugamba etteeka eryo lyetaaga okukyusibwamu. Okay? Ng'etteeka eddala eryetaaga okukyusibwamu lyesitakkiriziganya nalyo we bakwata essaawa 48 ne ziwera ng'oli ku police station because the law of the Republic of Uganda says nti bw'okwata omuntu olina omusiba essaawa 48 n'omuta oba n'omutwala mu kooti. Kati gavumenti weraba nga essaawa 48 ziri kumpi kuggwayo nga bakukyusa police station. Mu mateeka kasita bana bange bye bazanyanga Bobi Wine ne bana banopo we bakwata bana besa 48 zigenda gwa nga bakukyusa bakujja ku CPS nga bakoza ku yeekatwe. Kati oba ozizzeemu buto because DPS abakutta abamulala. We protested against that law too. Nendala ya computer misuse as an individual no sikiriziganya na lyetteeka eryo ti phone is a computer public computer misuse teeka eryo binnyo bw'obeera ku ssimu yo n'oyogera ebitakwatagana bali bagenda osibira mu isima n'aliwona. So what am I saying? That Andrew Mwenda is my father's arch rival. They are enemies, okay? But me, I'm not an enemy to Mr. Rwabogo Mukodemwa president. I'm not an enemy to Mama Nakalema. I'm not an enemy to Nalweiso Anya Omulala Muzeyi wangu atayagala Mayiga, because my father told me that don't inherit my enemies, okay? Make your enemies, okay? And I'm trying to make my own enemies. So I have done it well to make my own enemies, because me Mirundi, I'm not intimidated, I don't fear. I speak my mind and people love me because of that. So I'm not going to speak out of bias, okay? Andrew Mwenda yagenze nayambala ekyambalo ky'amagye which is contrary to the UPDF Act, okay? Awaba yeyingiza mu magye bamusiba ekitono n'emyaka 7 n'asimbisa amagye nnyiriri, okay? Nalabye abasirikale basimbye ennyiriri ababuuza n'amala ne yeeyita General Kano, that I'm a Kano general, which is not acceptable. That is impersonation. Wait ekintu kyotamanyi. You see UPDF, omwogezi wa UPDF Mama Flavia, can we be a little bit professional? We have been arresting NUP supporters nga bote balina na byambalo. Now look at Andrew Mwenda violating all the principles of the army, and he's going to go scot-free. That's where I disagree with this government, okay? We cannot run a country on tribe. That because Andrew Mwenda is coming from this tribe, for him is allowed to wear army uniforms, army seniors. And then tomorrow you arrest Bobi Wine, Nubianiri. Man, people have different perception. People can see that as tribalism. So, as a senior government official, I want to publicly say that is wrong. Chase me from government. I know there are people who don't like me. I will stand on truth. What Andrew Mwenda did was a clear violation on all rules of the army. Okay, there is this article in the army that says that boyambala ekyambalo ky'amagye nga bakuwadde olukisa ng'abazannyi ba firimu mbukikirizibwa. Okay, even if Andrew Mwenda yabadde afunye olukisa, okay, tukikirize nti afunye olukisa, but lwaki abayambala ekyambalo ky'amagye? That's mockery. You are mocking the whole country. That is mockery. Chinganga ono Amoti
Amoti yazanyanga emizannyo gye ng'ayambadde ebyambalo by'abafaza paka bakati kye babuga tugenda kukuba emiggo. The moment wodda mu byambalo by'abafaza n'obizanyiramu up to now Amoti taddangamu kwambala kyambalo kya mufaza n'omu mbu abiziniramu amazina. That's mockery. So senior army officers, let us not provoke Ugandans, okay? The laws that we are fighting for, the freedoms and the human rights that we stand for should be universal. If you really believe in truth, if you really believe in righteousness, it should be universal for every Ugandan. Andrew Mwenda is not exceptional. And I'm not speaking out of bias. These are facts. Because mpa UPDF fact yange. Get me the UPDF fact. Najire sawa. These are facts. So, I want to end my program on that note. That's what I say about everything. So, I'm not going to talk about MC Rich anymore. That battle ended. Of course, I won the war. Because Junior, I'm a propagandist. I'm a weapon. I studied propaganda. I'm a taker of propaganda. But to be never engage in a war where the other person I information jolly. A take the fuga propaganda never fight with the person of single media power. Thirdly, never fight a person who go back demokwano gwe. Never in life disrespect any friend of yours. Because we are now vayo kwogera ense ejja believing akozi mbadde mwenna. Kati MC Rich bwanvumo obulogo ense ejja mubuuza Junior obadde naye nga tukimanyi mukwano gwo bulijjo tukimanyi nti mulogo. Ng'omukazi bwava mu bufumbo n'atandika okugamba tibba wange abadde ali abantu lwaki obadde tobyogera ng'okyali naye. So that's damage control. The likes of Julius Awede and Mama Kaliro, I think you are old women, get substantial friends. Okay? Muina ku sente, mujjewo oko ku maalo, mujjewo amaalo. Okay? I haven't attacked you, I have told you the truth. Start investing in people abalina substance. Because abaganda bagambulira bw'oyita naye kubuulira empisa ze. If Rich ali bw'atyo, agenda yeewola sente ku bantu nga tayagala kusasula. Bw'aba amanyiira abantu ng'avuma bakadaama, buli omu amuyisaamu amaaso. It is the same to you, the sponsors. And we can hit the sponsors and we leave Rich. So it is your choice to make. If you want to help Rich, give him a real life. Mumuwe business akole. There are so many people abana bali e Bulaya who have made a life for themselves. Everybody knows I'm not a hypocrite. Narwanirira Rich nga nupe muvuma. Nenzija ne mulwanirira. Even without any single coin because it's innocent. I did it as a friend. And when your life, you can say that Junior is a good friend. I defended that idiot. So I can't be bad when I'm giving my side of the story. I haven't refused Rich to give his side. And I think the world now can judge and nearly fake and nearly real. Me Junior, if you love me, have one thing, be real. Nakowa fake friends. That's what my father has told me. Never be with fake people. And I can be with 200 people that being with a child, they're not my followers. Kasuku ina following a ye. Oba you get that they'll still believe because babirana mazima. That's why Isima is better than most of the bloggers. Because Isima Yamastar is a chitu chimu, better ne wino. Tacha yogera biribi yogera mbokogera fa. Bobera kasuku live no aba Isima ngeri analyzing amwensonga. You can really see the difference. A man who was transformed because ne Isima newe ya video student ya ina amaro yali amanyidde biri ebyebweru ebimuberamu mbukanvume bebe kulu. No. Era kati Isima abantu bamugoberera lwa mazima. Because Isima ajja kugamba nti Kaye teyagenza olwaki. So mukanange Wisdom Kaye mukulu wange nakubirako essimu luli. I have taken long without talking to you. Njagala ofuneyo program ejo ojokiri yalinge air. Kaye, a lot has been said about you. Lwaki tewagenda UK, but the last time I called you told me
nti state ya frustrating, and me I believe you, okay, because you are my friend, okay, but the truth might be nti bali abeli be bakuzanya ne bali callinga visa. So I need you, like a certain mature person, ojo tubulire what happened, because as your fans, because nange ndi fani wakayi aine bintu byayogeranga bituufu ate nga binnyumira. Is a funny character and I respect that. So for babulaga ba Uganda, we are not competitors. That's why Ismail yabadde ku program ne Kasuku yagamye nti Junior muntu mulungi naye byamanyi okuba omugago ina kuba na ttaka. That's what I know. You must have assets because nasoma commerce. Tosobola kugamba nti oli mudachi n'okwata passport yo n'ogitwala mu Centenary Bank ne bakuwa sente. A passport is worthless. It doesn't have any monetary value. So anything in your world, katinga bogama nti olina Gucci, tosobola genda mu Centenary Bank n'okwata Gucci yo ne bakuwa sente. But if you have a land title, you're a rich man because you can use that to get a loan. If you have a house, if you have a car, you can sell a car to get money. But shirts, a shirt, underwear, mboyambadde Versace, oyinza okugitwala mu banka ne bakuwa sente. So, style up, okay? People who have lived in Europe act like Europeans. Ne mnaana mweyisanga bana Uganda abali wano. We shall not spare you. So, kati ani gwe mugenda okuleeta nvume? Ati mumanyi okusasula abantu nabalabye musasula MC Kapale. Do I have time for MC Kapale? Me, Junior, to have time to answer MC Kapale. Who is MC Kapale? At one time, he had a singer comedy, that boy. Against the year, you know, he's everywhere like a condom. Kapale. Natandika okumanyira muhangi. Okay? Because Kapale chimusumbu wa mizimu jachika. I know kudali mekubijja. Kakati namulabye mbwe ajogerako. Inze mubulamu bwange amanya gempisa mukama gaba limited. Omanyi lwaki Rich tumudiscussinga? Because Rich is somebody. Kesiri was a name we catch us ka Rich akusobola okufuka omuntu obuvunaanyizibwa. Just ketaga kujjako olulumindi lwako lwekafuwa n'olukajjako n'okateeka mu lihabu emyezi 2 n'okajjako ogwo omwenge. Nikafuuka omuntu. See you when I see you. If you don't get it, forget about it. Nze mirundi. Natatya biduduma.